Yes, okay. Kakati mu bufunze ng'obugambo tebunnajja, tutandise budde bwa ku makya. Waliwo bano obala gwe tulengera amuleeta misinde. Tetumanyi eza atya okuba nti ayingira akabira kano, naye alabika agenze okukizuula nga mu bye yanonye lye ssanyu, so nga ate naasanze miranga. Mukazi wattu ajja alaajana, ayaziirana, bw'agwa ebigwo bw'adduka ne gy'agenda alinga tategeerayo, so nga kyaliko kati kyakutaasa bulamu. Ekyali ntandikwa mu bufunze era nga tugenda maaso. Wuuno ajja misinde bwe yeegayirira naye munsaasire. Laba ekimugoba, laba ekimugoba, laba ekimugoba, laba ekimugoba kino. Obulwako ne w'okinnyonnyola, obulwako ne w'okinyumiza gw'osanze nti eyabadde angoba yadde afaanana bw'ati. Ataawa, omanyi okutaawa? Situka, situka ojje. Ekyali ntandikwa asaba buyambi. Ebigambo byamuweddeko dda, ebigambo abirese mu misinde, agudde ku kyeneena kyamuyonka mu musaayi. Mukazi wattu amaanyi ne gaggweramu ddala. Ekyali ntandikwa era nga tugenda maaso. Ono yenywera kasaayi era nga wakafuna emirembe aba nagyo. Kyekiri mu kibira, laba emirerembe mu kibira. Mukazi wattu ng'asigala. Omukazi ono, omuwala ono yagenze okulabika nti ajja mu kibira muno, yazze yekka, era emitaana gyaguddeko yagiguddeko yekka. Tugenda okweregereza gwe yandibadde nga gwe yazze naye, naye musajja atwaddiwa kutaasa bulamu, kubanga ekyabaleese mu kibira ssanyu, naye ate ebivuddemu gyemiranga. Ekyali ntandikwa era nga tugenda maaso, so nga twakutegeeza firimu zino kati ez'Abannayuganda, era osobola okulabika nti ozifuna matundiro ga firimu zonna mu Uganda, era eno ekutuusiddwako Virus Squad Film Production. Ekyali ntandikwa era nga tugenda maaso, so nga lwe tuyogerekera ebina Uganda nga bino babaako ekyokuyiga gye twolekedde. Ekyali ntandikwa, Virus Squad Film Production bakutuusaako Ejim Emma Film mu kibira, efirimu gye tandise In the Forest. Emmanuel Brian Sabina ye editor firimu, netugende maaso. So nga omwandiisi w'olugero ye Jim Emma Liyazini, era nga ye mutegesi w'ekifaananyi Nyombi Muhammad Muzika. Kalyango Molin nena Kayiza Sara be bakoze ku bifo byonna ebyazanyidwa mu firimu eno. Sara Nakayiza yakulembedde abazannyi, Jim Emma Lyazini najja amudirira. Tulina Mwanje Frank, Lukwago Abasi, Kiyaga Betty ne Lubowa Jimmy. Tuli ku kina Uganda. Ye yabadde owokubiri mu bwe bayingidde ekibira. Ekyatuuse ku mwala twakirengedde. Ono naye anoonya kkubo likifuluma, naye kikyabuze, ekkubo likyabuze, so nga okuyingira kyabadde kyangu. Kyova olaba emisinde asiikulidde mu namba emu, si mwetegefu kudda gy'ava okujja kunoonya engeri gy'ataasa obulamu. Ekituuse ku muwala kiri tekigoba, kiteega buteezi. Yatandikirawo okulajana, yatandikirawo okulajana, naye ekyatuuse ku muwala musajja kyekimwolekedde, amaanyi gamugwamu. Guli omusambwa omukambwe, omusambwa mukambwe, omanye okugwako nga kyegwesunga kwe kunywa akasaayi, ne gumuyingiza empompogoma, ne gumubuliza mu mpompogoma. Abayingidde ekibira okufuna essanyu, miranga gye bafunyemu ng'empeera. Omusambwa gwa wano mukambwe. Ekibira kyawa kino? Ekyali ntandikwa era nga nakutegeeza, buli firimu tulaba ekina Uganda tuba tulaba ebintu ebituuka mu bulamu obwa bulijjo. Kale nno kituwa ekyokuyiga buli tulaba ekina Uganda, kuba omanya ebiri mu nsi mwoli, oba oli byobadde tomanyi. So oluvannyuma ennyo tuddako mu kifo ekimu kikino, waliwo omwana obuwala wuuno abadde awujjaddeko ye maama nalaba nfa kiwuubaalo ng'ayiwako muziki. Wuliriza akayimba, ekiwuubalo kibadde kimutta, nasooka anoonya eddagala lyakyo. Alabika musomi era obwedda ali mu bitabo, naye wekimukutta ekiwubaalo n'aga akasooka ayiweko omuziki. Eno bwe yerimba mbu asoma, naye ng'ekituufu ekitundu ky'obwongo kiba kitwaliddwako omuziki. Kati by'onoosoma binaayingira bitya? Ng'adda mu nguliko ebitabo ng'abizza ettale, tasaasidde sukulu fiizi z'abazadde be. Kakati no wano teyabeerangawo yekka, ono ng'ajjako omuziki. Yamulese yeebase ng'asinda obulwadde. Ono kimumazeeko amaanyi era kimukubye enkyuka okusanga gwe yalese nga mulwadde ate ng'ali mu muziki. Nambadde ngeza okunoonya maanyi, omanyi gaade gampeddemu. Ombuulirako naawe. Laba. Olugezigezi muntu obadde omulwadde nga neebase. Buli omu aba yasigadde waka atera okufumbira abataliiwo. Kati yasigadde omubuuza ekyokulya teyafumbye, olwedde mbu abadde mulwadde, agafumba gabuze, naye ate yafunye agakola ki, agakuba dansi. Babeeramu basatu, ogenda okubuuza owokusatu kumbe naye taliiwo, wuuno lwadda. Deri ono watuukira storage muli wano gw'ovaawa eyo agenda okudda nga essanyu limubuganye. Kiki mwe temumanyi wempulira? Sokoleke okumanya ndi musanyufu. Sokolabe ye wokusatu bajja kusoma. Eno yensi mwe tuli, abazadde babasindika mositero kusoma, bo buli omu bwe yatuuka yakola bibye. Ekyali ntandikwa. Tulinga ebizibu, Tuleke maama, ffe twajja ku campus kulya bulamu. Anti owulira. Nvaoko, eh? Kati olowooza naalibadde nvaawo era nva wajja. Musanyufu, agamba ava wa lulenzi. Nammwe mufune. Ono wa lulenzi, oli wa muziki, ow'ebitabo waali yeewunya emikwano gy'ali nagyo omukazi wattu. Mbabuulire ate aŋŋambye ekisingayo. Antwalako out, nze omwana omuto nfumbirwa embaga. Wuliriza. Tugenda kulya bulamu, tulye ku kyennyanja ku beach, ebyennyanja babirira. Jaka lwe lulenzi lwalina era nga lumusuubiza okwega mutambuzaamu, agenda bakuba omukwano. Konat kati ku luno leero weetegese kumukuba mu ngeri ki? Obugoye obusinga kwegamba abuzungiddemu mu bifo bingi ebiwerako. Cash. Oli wa ssente. Bitegeera ebyo. Agenda kungulira obuwero. Lino ezzike teribimanyi. Tunole mbu agenda mugulira obuwero. Naye awatali ekyo. Kubanga ye Jaka wa majja. Naye tujja muyigiriza engeri gye balamuzaamu. Sincerely, tujja mutwala wamu. Kakati olowooza nyinza kwambala ntya? Casual. Si, ekyo tokibuuzanga. Engeri Jaka gyalina ssente, omwana naddala afuneyo obwambalo obupya, era kwega amagezi agafuna ku banne, alina okulabika nti ayambala olulenzi akole ki, alukube bulungi. Ono nti ngenda kutwala. Nze musooke muleke netereko omuziki. Kansooke neekubire n'omuziki. Musanyufu nnyo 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 nnyo, yeesunga Jaka kulabika ni bagenda tambula, bagenda out, alina omwetegekera ekinaaba ku outing. Tunulira, kwegamba obuzina bwonna bwa mukwano gwa Jaka, ataddemu obuyimba obusinga omugunda. Awulira Jaka mwerere mu kiwato wonna, Jaka mwerere, omuziki Jaka mwerere. Wulira endongo. Bwe bulamu obw'abaana boola abasinga ku campus eyo. Wasindika mwana kuyiga, ayigiramu n'amasomero, ayigiramu lectures endala. Tugenda maaso, katuddako ku musambwa gw'omu kabira kano kye gwakoze abagenze okutambulira mu kabira, bagenze kulambula, kye gwabakoze wala gwe gwayingiza empompogoma tannadda gugwo gweyagalira mu matwale. Kati gwe bayingiza mu mpompogoma eyagenzeyo ng'alisitedde. Agenda okutta ng'ali ku bwani stand by, amaaso gazzeemu ebitege, tali steady n'akamu. Kati ali ku remote, gwe gumufuga, gwe gumufuga. Omusambwa bwe gugamba kufukamira, kuba kufukamira, era gwe gukutereza egwagala gwe ne guyonka akasaayi, yemmere gye gulya. Oyo naye ne gumuyonka. Kale n'ebiseera ebisinga abantu abatambulatambula, ebintu birina kuba byakwegendereza nnyo mu bifo by'otamanyi. Abagenza okutambulako we banoonyereza essanyu, ate kufa kwe baggyeyo ng'empeera. Ne tudda mu kibuga. Ebifo ebisanyukirwamu. Ogenze? Wuuyo kyogamba ogenda emweraba yamaze dda okushopinga, ate agenda ew'olulenzi. Kakati kano ke kagoye ke yafunye akayinza okuggunda Jaaka. Yali yamukuba dda, naye kulala mugundira ddala. Eh, kamugundire buno. Naye tolwayo, be banne bamugamba, mikwano gye babeera bonna, tolwayo ew'olulenzi nti ate wali buzibu, nja kudda mangu. Nga yeeyongerayo, agenze kusinkana lulenzi. Bannange, oba ffe twanaababuza newabulwako omuntu akutambuzaako leero, newoba toli busy n'obeeraawo nga tolina adagambako wo wayi. Kakati Jaaka yalina love, newankubadde nga akasente kaali kayabayaba. Kyova olaba entambula bafunye enyo ey'emipiira ebiri, naye ku muntu ayagala munne ebyalwawo bitunuulira. Laba gyamuleese eno gye nazidda akabi nga tebaseerayo. Eh, ojja kulaba wakabi, olaba ne ku nkima, olaba ne ku munyongo yange ogwo, ojja kulaba. Lengera gyamuleese mu kafo akesudde ekibuga, kali eyo wala. You see. Kyokka baneerwana gwe kyenva nkwagala, ate nze nkwagala nnyo nnyo. I love you more. Tonsinisa nze, do not make me to nnyo. Baabano love ebatta, ye bajja mu kibuga baleeta eno. Nze sinnalabayo, Omala ewunya ekifo nga kisirifu. Ngende ndabe ku reception wali, tulabe ekyokukola. Jakanika, nsooke ngende ndaba batusobola okufuna ebyokulya. Ogira oli wano. Wekka. Mbwe ekifo kisirifu bulungi nnyo, era kigwanira abantu abali mu love. Oh, oh. Ange ene ewantu wala, naye walungi mu Wamukubye. kifo. Naye embeera yakwe takitegere. Naye waliyo emunyungu, olaba ku bukimakima. Leko. Oba tugenda tambulirako wa nyalaye ku nkima zaŋŋambye, enkima ezo kuba ŋŋambye ziri eno. Ono gagenda ku reception asooka afune ku labika ndi ebimuyamba, bamunnyonnyola ebisinga kafo. Kirabika lino lyekkubo erigenda mu kiyira gyagambye ali emunyungu. Bazinyumya nno nga sizirangako, leero tanzija eno nga sizirabye. Ke bamugaye ku munyungu n'enkima, awulala kuzirabako. Jaka ngadda yo baby kyan ali wano, amalala gali mu kyenda. Wano nenebowa. Kondesewo nompulira nga ekiwalo kyadde kinkutte. Naye wano wali wasirifu kuba Tebazanya ku muziki wano nti amu, naye ekifenge kiri kyakuwummulamu, omuziki gulwawo kuba. Nga tulagawa? Nedda. Nze mbadde nga ntambulemu, tuddewa? Tulambuleko. Tugende tulambule. Zino nze nange siyingirangako mu kibira. Kakati Sisyale tugende. Bino byonna ebigambo ebiva mu kamwa ka Jaaka byongera mufevalinga. Omuwala ayagadde nnyo okulambula okusinga osaba ebyokulya. Byamaanyi. Taali buzibu. We bali waliwo ekibira kye baliraanye. Akafo kano bakazimba okumpi n'ekibira, naye engeri gye bayogedde ku munyungu, tugende tulabe mu munyungu. Moreover, tuyinza osangayo ne donkey. Baabo nga boolekera ku munyungu. Tugenda maaso, ye Jaaka ne munne Jessica. Efirimu tulaba gye bayita ekibira, the forest oba in the forest. Tugenda maaso. Jim Emma Liazi ng'akuweereza nga Jack n'omwana ono ow'obuwala gw'ali naye Maureen Kalyango akuweereza nga Jessica. Tugenda maaso, omukwano gubatta kwegamba akalimi ka laavu kagwayo dda n'okwewola ne kwewola katuuka mu kikumi kakunukiriza kudda mu kinaana. Ogenda okwetegereza waliwo obupande obuli eno bw'oba oyingira ekibira kyamakulu n'ogenda bw'omu ababiri kizibu kyereere. Abantu ng'omukwano gwababikka amaaso kiba kizibu nnyo okulaba naddala obupandepande ng'obwo obuteereddwa mu makubo. Ky'ova olaba abavuzi abasinga avuga n'ayita n'eka nga tamanyi nti yayiseewo obutagoberera bupande. Kati akapande tebaakasoma nga beesogga kibira. Ekibira kye beesozze bazze kulambula naye nga kigambiddwa ababiri tebakkirizibwa naddala nga mwami na mukyala waliwo avayo mu nku. Ye mukulu ono Kirongero. Ka Kirongero talina buzibu bwonna. Kino ekibira yakimanyira lunaku gy'ajja enku. Addaka aba agenda abayi muli mutya situli badde bubi mpozi gwe muddawa gwovaawa mumanye ekiri mu kibira kino eno gye mujja mumanyiyo nanaffe kye twagala okumanya kakati no kino ekibira tekizanyirwamu ate muwala n'omulenzi temukkirizibwa kukiyingira mumanyi lwaki Kirongero ng'abalabula nze nga mwandize gye muva ng'atotukanga naye atandise sitole z'amatyansi wama tugende eswiri twala twala omwana nga labayo bwagambye balanisa omwogeza mbu temugenda mbu mbalabula mbu mbagamba muddeyo ate nga ffe tugenda eno mbu wali restricted so nga yajja ava wacha nga omanyi omuntu ng'aliko ekimusunda balina yingini ya mukwano ebeerabizza ebizibu byonna ebiyinza okugwawo nga bayingira ekibira kumba lwayingira ekibira Guli omusambwa guwunyiriza buwunyiriza ne gumanya waliwo kaakati abaagalana abayingidde. Jjukira omuzeeyi abagambe kirongero nti eno tegenda bantu babiri muwala na mulenzi. Temugendayo mulundi gumu. Laavu muzibe. Nga tebayingira ekibira. Bana eswiri guno omuti nga aneemu. Yaliwa. Bannange. Ogenda okunoonya omusajja amulaba kumbe jaaka alina obuze bw'ataleka mu buto atandise obuleeta omutima ane mwana gwejja okunkuula emmeeme anze bwe ntyo badde njagala nkuwulire bwongeya omanyi tubulamu katono n'otandika eyinza okungeya kati mbadde yamanyi obongeya kumbe agenda akakasa alina obubadi alina obukolomooni bwatega omuwala ono kakasa ne laavu weeri tunonye anyoga tuwumulireko awo yabadde amanyi ekibira kikoma kumpi naye agenza okizuula nga ekibira sikikoma wano mulimu n'emiti emiwanvu era gyetutalengera Jajja tugende eno gye tukoma okuyingira ekibira n'okunoonya awanyogoga ate tunoonya awaweweevu jangu ng'atwala mwana w'abandi mu kabira. Yesu! Ekikulu naawe tonyweza wena wena. Nkitegedde okooye tufune. Sincerely tutambule. Wuuyo. Oba awo oba wali simanyi wa wasanga. Banoonya awakola. Eh, baaba ekibira kyakula ne kiwola. Yakakiraba. Eh, ndwawo okulaba ebifo ebirimu green nga bino muti tegukutunga. Naye olowooza eno yonna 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 tunavaayo. Bane nze ndanga abazze ewala. Tujja kuvaayo. Ate twazze tutire tujja kugira tuweraliikirira. I am the man here. Nze kasita ngamba tuwumulire wano awo kumbe laba omusambwa gulina amaaso galinga amabwa gwagulenga munange mwami anonya wakutuuza munne ate laava ento laava ento laava eyakatandika jangu. Bwana gano ojja kyenkana onsudde. Otudde ku nze mu kifo. Ogwongwira ogwira banno. Kyokka naawe obadde onsudde. Ojja kumenya entumbwe ntesobola. Towa. Tesobola. Baabo. Bane mpulira ndi mukoowu. Nkozeemu amaanyi. Oba ani ansumbuwa tamanyi nti I'm kind of busy now. Ani akubira tobuba tewali. Naye omanyi omanyi nze ekyamazima nyumirwa nnyo nga ntudde bwe nti nenkutono. Wuliriza. Kale Lava atandise ogyongeramu amatabi. Kiri kimu. Agiyiiyiza. Ne mujjanga mu kibira. Naye muno n'otambula ne muva ewala bwe mutyo ne mutuuka eno yonna nga tolina dda akagambo k'omugambye eyo wadde. Nti I love you. Nti nkwagala. Kale nkagambye. Awe nedda. Omanyi oli wa bumasu nnyo emboozi ategula ntegulo ya gogolo. Ninamu ebyokulya. Ekyamazima nange. Kyokka. Omwana naye enjala yamulumye dda. Olowooza nze naleese. Sooka tulye ebyo bye waguze nti anze saaguze. Tumalirize ebyange. Oyagala ssebo osooke ebyange ebibyo birye dda wekka. Gwe. Kagge tusooke tulye bino ate. Ky'ogamba tonsobola. Sooka okyuke tulabe. Olaba. Sawo obadde ogikwesa omuli ebyokulya. Yapiipye akasawo ke kugamba yakapakidde bulungi ebyokulya. Tunuulira. Leka nze mba nsumulula. Mba nkuyambako. Wuliriza ku byokulya amuyamba. Naye mu birala situmanyi. Leka naye mukyala nze nzijula. Mukazi yajjula. Wadde gwoba waguze. Mwana wattu obwedda mmanyi ebizike bigenda okusumbuwa. Obwedda amanyi emunyungu ziri eno kumbe tebanala ku munyungu yonna. Kyewuunyisa musajja tabanga bwedda byayogera bituufu. Sinnawulira wadde ku fulungu. Tatya. Dansaaga busaazi tali buzibu. Naye ekibira ky'oyingira naye tabawadde fulungu erikaaba. Omanya nti ekyasengula amafulungu kyeki tayagala n'abantu. Yagaba. Byaguze. Baabo. Naye nedda. Yamugambye yaleese snacks. Owedona yeesunga snacks. Kumbe waliwo bisikiti okutali wadde ettondo ly'otuzzi. Taleese nnyonta woowe. Kwata. Obwedda amanyi n'ebyengendo okugaba. Okusaavinga birimu amakulu. Babireese. Kale tulye buli. Naawe nno sembera eno. Kwata. Nanga aliko n'empumbu. Laba omukwano. Mwana gwe. Laba laavu. Naye naawe n'empisi. Mumizi mutuufu. Bali mu kibira. N'empisi mbi. Laavu yakoze dda amatabi bakyanoonya mirandira. Kaakati naye kansooke ndabe kuba munaye. Mpa nkuwe ye biscuit agenda. Nze kuwa. Likutira magezi linoonya omukutu magezi. Naye naawe gwe nze nga nakwadde ebirungo. Tunulira. Mu kibira. Ayagala nno kubala busigaddemu. Eki naawe tonti. Wuliriza. Kyekyo. Mpulidde ekikuba obukule. Namwandu akatema musika. Oba owulira? Bisikuiti baakalyako bubi. Omuwala ono munnakibuga. Waliwo embeera ekulaga nti gino miwunyo. Gwe kisajja gwe totutiisa. Nedda. Ye muyaaye alaga nti muzibu. Maama, maama nnyaba gwe bebi naawe. Bebi yayuza oluyuza. Bebi ayuziza omukazi amulese. Bebi alese omukazi. Abayaaye baagala abakazi naye ate abayaaye baagala obulamu. Jaaka tayuzizza. Jaaka atemye. kulaba munne. Ekyamazima obudde bwaziba era essaawa ne zitambula nga bali mu kibira. Naye ate oluvannyuma ennyo nga bukedde baasula mu kibira. Ladies and gentlemen, abavubuka bano baasula mu kibira, naye era obudde obwo bwonna obw'ekiro teri n'omu yalaba ku munne. Ng'ovudde ku ebyo, ekkubo eryabaleese lyabadde lyangu okujja mu kibira, naye ate gye bifundikiridde nga kirabika si kibe kyangu okulifuna eribazzaayo. Ogenda okulengera mola gy'atuuse, ogenda okulengera, ogenda okulengera, ogenda okulengera entuumu y'obuwanga. Kagende tujja kweraba. Tekirina buzibu nange. Genda okudda eno. Kubanga tudda. Nja kuba nange nkulaba nga obimanyi kuli time. Gwemanya nti nkutegeera, kitegeera. Kale wera mukwano. Waliwo abadde ne munne naye ate alina by'afunyeemu awo bw'alowooza ng'oggyeeko kino ate alina ky'alowoozezaamu ekirala kiki ng'akwata ssimu. Kiki nga takwata? Ono lwaki kiki naye? Alina embeera gy'abaddemu emuleetedde okwagala okubaako gw'akubira, naye agenda okwagala omukubira. Ih, Jaaka. Kako. Mukubira essimu kiki? Essimu teyitamu. Kyokka ayagala kwogera na Jaaka, mukwano gwa Jaaka, naye nga ebyatuuse ku Jaaka twabitegedde. Omuwala wuuno ye Jessica. Embeera etandise omutama. Embeera etandise omunyiwa mu lulimi olwangu. Jack! Atandise okuyita Jack. Jack! Ennaku zigenze mu bbiri. Kyokka n'emikwano gyabwe baasomanga nabo teri n'omu amanyi omu ku bo gy'ali. Baabano bali mu kibira. Agenda okwetegereza mukazi wattu agudde mu kuyita ennyo Jack. Ogenda okulengera Jack kumbe teyali Jack. Teyali Jack, lyali sanamu. Tunuulira sanamu liiryo lisobola okwefula buli kimu kyonna. Ozannyisa essanamu libeera mu byeru byokka. Oyuza. Oyuza mu kibira kiri essanamu okuteega n'odduka. Wenyawo. Obanga dduse mu luggya lw'omuntu ali n'odda emabega oba n'odda emmanju. Okukuleka. Wulira essanamu. N'ogenda ewammwe. Kaakati njagala nkuleka odde ewammwe eka. Kusigaza oli. Naye njagala osalewo ku bino ebibiri. Okuleka ogende oba oyagala bbaawo gwe mba nkuwa mwe namba sigaze lumu. Bw'oba osobola okudda wammwe nga tolina bbaawo ngenda kuleka ogende. Naye bw'oba toyagala kudda wammwe ku lw'okuba balo, kati kamba sigaze mwembi gwe mbadde nkusonyiye. Buli bwa misana, n'ogw'ebiri bwa kiro. Ate bino bye ggamba tobyogerangako nti wandabako w'oli kikola nja kukufuna. Ne we buli badde ogezanga n'onjogerangako nti simanyi wandaba, mbu simanyi nnina obubakobako. Mutwogerayogerako ogezanga n'onjogera. Emisambwa tebagwogera, mbu simanyi gulina esseeti y'amannyo. Mbu ennyindo ey'olubengo oyogera ku musambwa guugwo gweyagalira ewaagwo, anti gwe gunannyini kibira. Liri essanamu ezzibu. Kaakati nno Jack yuno. Tugenda maaso. Ye mwana mulenzi ono Jim Emalias, era nga tumulabe mu firimu nnyingi nnyo ez'ebina Uganda, kwe ga muzannyi wa lulango. Era tugenda maaso ne firimu ye ekyali ey'omulembe ennyo omwaka guno, era yeno gye tukutuusizzaako nga bulijjo Emmy nze nkuweerezza. Eno firimu ludda wa gye ggwera twatumanye in the forest. Omanye okuba ndi musajja naye gy'ali anoonya omuwala, naye nga yamwerabiddemu ka 30 seconds awo. Musambwa gwakubye akakule, yasiikudde namba emu nga ya bigere. Tebamanyi muganda wa Jessica yenna wadde ewaabwe. Batulindeko eno wiiki bw'atadda. Kati bagamba kabalinde wiikendi eggweko, bwe baba tabakomyewo banonye ekyokukola. Kuba ku mikwano gya gundi gye yalina gyo. Bandibadde babuuza ku mikwano gya Jack. Leero simulabyeko. Yes. Bamanyi Peter tebannamulabako, baba bakyabyegeyaamu awo ne wabaawo akonkona. Kasita wuuyazze, babadde bakwogera ku Peter, kati mukwano gwa Jack. Owaaye? Jack. Tubadde twogera mune ku Jack ne Jessica. Kubabuuza. Naamune nange yensonga lwaki nzize. Mulabye? Ndabe nga tukyogerako, oba olyamwe mumanyi gyali. Simu ya Jack teriiko, kebeera ya Jessica. Simu ne simu. Ono agaana, yagezezaako emirundi mingi. Simu takwata. Yasooka n'agikuba ennaku ezasooka naye nga tagikwata. Kuva bwe yakwolwo lwa Tamukubiranga nako, yamubirako olunaku lumu lwennyini olwo era lwasemba omulaba. Atera okujja omukyalira. Kyokka kye bamanyi taata wa Jack ajjanga okumukyalira. Ate awo waliwo obuzibu. Ogenda mugamba nti n'omwana we yalagawa. Kati ogenda munyonnyola otya? Nga ne mu staff tewali akimanyi. Katugenda kikola tutya nga n'abakulu b'essomero tebakimanyiiko ku campus? Awo twensuseeko. Ono agaba bisuuse kumanya kwe kati. Lunaku lumu bwe luti tulabe ekinaabaawo. Kati ono agasooke tukuumeko olunaku lumu tulabe ekinaddirira, tulabe. Abo baba nako. Naye nga bamanyi taata wa Jack ajjanga okumukyalira, kyokka bagenda mugamba batya? Oba olio bandibadde batwala ekirowoozo ekyo ne bamubuuza oba omwana ali eri. Tegeeza ekinaabaawo kyonna. Ono kagenda alabe kyasobola okukola. Bw'anaaba alina kyatuuseeko ekituufu anaababuulira, naye nawe baba balina kye basoose okufuna balina okumutegeeza. Naye nga kyennyamiza era kyeraliikiriza bo ng'ab'emikwano. Yoyo Peetero, nindi Peetero munywanyi wa Jack atalabikako. Kumbe liri essanamu eryabazinzeeko n'amasimu gabula network. Ono yuno kati omwana bamusonyiwa, olaba omusambwa nga gwakusonyiye. Iseemu nga tujja. Omuwala. Ha, kati nno nejja akalabi. Tunuulira. Ennaku. Kakati yafuna ekirowoozo, omusambwa gaate gumulese ne gumugamba, "Genda gwe nkusonyiye," nekkubo eryabalese n'aliraba. Bw'amala oliraba ate nadde mbw anonye omulenzi, kyokka ng'omusambwa gwamugendi, "Oba oyagala okuba omulamu, gwe kwata ekkubo ogende balomwesonyiwe." Ku lwalaava omuwala azzeeyo mbw agende anoonye bbaawe. Katuddako mu kyalo, eno ye taata wa Jack. Yalinga ayagala nnyo omwana we, kyova yatwalanga obudde omukubiranga kasimu. Kakano taata bw'akuba essimu yayitamu, abasinga dda bagikuba nga teyitamu. Ali eno wakaawe mu kyalo, sawa za malya ga kyamisana, ebyokulya bireetebwa. Omanyi bataata b'ekyalo, osooka kututa n'ekinyeebwa ekisiikeko, aba anoonya kajjiya ak'okulya ekyemisana. Kyala. Kyekiso mukwano. Sooka ojje. Mweraliikirivu, tatera kwogera nnyo nga baleese amata, naye leero atabuddwa. Nga ya mwana ono. Kiri ku mwana waffe mukwano koyin kiki? Kwata. Esimu nzikuba takwata, nateranga okumulaba buli lwa wiikendi, naye oba lwakuba wiiki eri saagendayo kyekyamunyiiza. Tya. Mwana balina omu omulenzi bamwagala. Ntegekere engoye zange. Sooka otegeke engoye. Alize kaki. Omwana ono njagala ndabe mumalira amata gano, ekyemisana okigatteko n'ekyeggulo, nja bisanga nga nkomyewo. Nsooke ngende ndabe omwana, ayinza okuba tali bulungi. Kyayi ono. Kuba ekyomukubira essimu nga takwata kimpadde ebirowoozo bingi. Wewalirize ogende. Nekyayi ndaba ayinza obutawooma lwakuba mata. Omanyi waliwo ekyayi gonywa ng'akulaba, kyekikanga balwadde ekyo, naye amata ago gyoko mugalingiza temubaamu face ndala. Musajja tu ng'asooka yeekola ki, yeesiwa ekinyeebwa asobole okugenda okumanya ki ekyatuuse ku mwana. Katudda mu kibira, mukwano ekkubo ndiraye, gyantugende. Omusambwa gwamusonyiye. Bannange. Baby, ono wuuno teyawunze, yawungeetanye. Kamyu ayokezza ono entumbwe zonna azifudde ne langi. Jaaka. Jack. Baby, baby, obadde oli eno mukwano, obadde otya? Tugende eka, jangu twala eka. Jangu mukwano, ja tugende eka mukwano, nze kuba ondirabye. Jaka, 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 jaka. Si erizitangaki, waliwo walizisobolera naye lirizitoye. Jaka, aganga, aganga. Ekkubo ndirabye eno. Elda. Nga bayitawo. Muwala yalabye ekkubo. Gadda akima omulenzi. Naye omulenzi alinga gwe ba baba bagenda. Abadde amanyi akutte Jaaka. Kumbe akutte sanamu. Akutte sanamu. Yagwa mu sanama. Gwe. Kale kale kale. Gendera. Yakankule. Okutunula mabega. Abadde liryo sanamu likyuka. Abadde amanyi ayina Jaaka. Teyatunula mabega mukazi wattu. Jaaka onoosonyiwa nkukyaye mu bukulu. Jaaka amufuukidde ekyeneena. Tannakirabako adde takimanyi ndi bbaawe akyuka. Mukazi wattu ng'adduka. Ng'adduka agenda ofuluma ekibira. N'ekifo kye baatuukiramu nga baali bazze okulya obulamu. Si kye yatuukiramu. Ng'adda ku kkubo. Ng'atandika kuyimiriza bantambula. Alabe ng'adda eka. Kaakati Peter y'ono. Tugenda maaso. Jjukira baage balina okulinda balabe ekinaddirira mu lunaku nga lumu. Lwaki sigendedde ku abawala bano? Nendaba oba Ne by'asoma tebijja. Kati agala akwate ekkubo adde mu bawala bano. Mikwano gya Jessica baba balina kye baafunyeewo. Ngende mbabuuzeeko oba balinawo amawulire gonna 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 gakwatagana ku Jack. Ng'asala wala Kendi ayanguwa. Tugenda maaso. Ye Peter Kasagga. What? Jessica gye baalaga nga baluddeyo. Ne bano batandise okwebuuza. Abantu abagenda olwokubiri. Nze ntandise okweraliikirira. Essimu ye teriiko. Masimu gaagaana okudda. Nva gikubako Tugenda maaso. Endwenze. Nakayiza Ssaalo Ligino ne Muzi. Ezeeko tulabe naye bannaye omwana atusobedde. Baabano. Kale simu baagala okuddamu zikubamu. Simanyi na kumanya. Balaba bakulu neyitamu. Era yino teriiko. Teriiko. Akola. Tennaddako. Bali mu laavu zaabwe. Laavu erabika yabuza netiwaaka ayitirira obulungi. Awo twesu- N'ekyankalanya emirongooti. Simu. Kati kumbe gwe beebuuzaako wuuno adda alinga omusokoole. Tusome naye maama subject yayo naye nsobe. Wulira ettabbu nga badda mu bitabo. Akomyewo. Yateranga okudda nga musanyufu nga laavu. Takyali Jessica. Ndeke. Jessica, obenka. Jack amusanze n'omukazi mulala mundeke. Bagenda omuyita Jessica Jesse. Obadde ki? Kale sooka omulireko. Obwa understand tewali. Kiki? Kiki naawe tubuulire obadde ki? Kimwagenda wabadde waki? Jack aliwa? Jessica, Jack ali ludda wa? Okaaba bukaabi kiki? Tubuulire. Tabitegeera. Jack aliwa? Biki? Jack akuyise kulaga mukazi mulala kiki ate nkute ki naawe? Talina bw'akinnyonnyola. Ye Jack omuleseewa. Bakanda mubuuzabuuza Jack aliwa, ajjukira omusambwa gwamugamba w'oliyogera ekinkwatako ojja kundaba. Nja kunona ne bw'okibuulidde mbatwaliremu. Tubuulire, wabadde. Ebigere alinga ava okulima. Kiki yakutwala kusiga mayuuni? Mulazeewa. Ndeke. Kiki? Baako ky'otubuulire walaba ki? Kiki? Kiki ekyakumazeemu amaanyi? Walwaliddeyo musujja. Yakutwala mu katanga. Kale ngenda kwogera naye kyagamba otwala olulimi. Ekiki? Mulinde. Abadde ki? Naawe tubuulire. Kirabika Jaaka yamukyaye. Jaaka yafunye musajja mukazi mulala. Owaaye. Sikiraba. Nga bamwezingako. Ayogera ky'otalabangako. Kiki? Mwabadde. Mbu takirabanga. Mwalwaniddeyo. Wuliriza. Abagenda babuulira kyamugambirawo gwe w'oli njogera onkolako olugambo. Akiraba tebannakiraba alabye eki bunyenyenkule bwa muno naye nga tebunnakaaba. Alina munveeko alina kyalabye munveeko kiikyo kiikyo kumbe sanamu oli mugira alaba esanamu ayuza tebakiraba owange tuzu ketulaba omukazi omwana tagwa eddalu ng'asooka ayuza ate omuntu ng'agudde eddalu amaanyi gaba nago bamuyolera kayembe ne bamuzza amaanyi alina mayitirivu bulijjo nga bakayanira emmere baba bamusobola naye olwaleero akyagaanye baagala kumwetikka kiyinza okwetagisa amugolola wano akiraba akiraba kiki ono ng'aleeta kirowoozo kiikyo bannange kiikyo kirimu olubuzibuzi n'olute ekiki bweyagala kudduka katukulaba maama kiikyo kiikyo kati Peter si watuukira Kasaga Aksam original names Peter watuukira kiikyo kiikyo kiriko ebiwawaatiro kiikyo kiri kiikyo kiikyo nkiraba ngalo ziringa bitiiyo ekiki kiikyo bannange kiikyo nammwe kiikyo ono ndi gwe tujja kusobola tewatugamba ng'ojja nti olina ebyewammwe jangu namwe temukintwala temuntwala kigenda okuntwala temuntwala yo kijja kuntwala temuntwala tetujja kwetika ne tujja kuyoola nga bakwata muwala nga bamwetikka nga basale babe nga bamwolekeza wayinza ova obuyambi olwaleero egenda kutambulira mu zabbuli ya anti wulira katuddako ku kyaki eyalimu abasumba ab'amaanyi ku kitundu haleluya nga zitandika okuva evanjiri embeera eriwo kati mu ggwanga lyaffe boogera ku mbeera egenda maaso mu ggwanga mpereza mukama abantu bonna basinga baava Katonda eri mukama kati era baagaana osembeza Mukama Katonda ng'omununuzi waabwe bakoze akakolobero yensonga lwaki batandise okukola ebintu ebiri ku bikukujju babutatya Katonda nga tebakola ebyo obutatyerako ddala Katonda ndi okuba ni abalaba n'akola essabo oli n'atandika okutandika okuteeka bakatonda ababe abantu n'asaddaaka abantu nakulimbalimba abakyala agenda obba waki babatwala mu ssabo oli n'agamba kakati nogira oteekeyo embuzi obe ng'ofuna abaana oba ezzadde lyakubula abantu abasinga mu kifo ky'okusaba Yesu abaana abaana mubajja mu ssabo n'akutuma omutwe gwaki mwagala ebyobugagga ebyobwangu omugongo bakutuma bagamba genda oleete simanyi ebbeere lya Namagoya genda kuwa obugagga ofune obugagga ebintu ebyo byebalimbalimba Katonda akuwa obugagga nga tasoose kusaba ndiga haleluya njagala mbawulire nga mugamba haleluya lwaki mweteeka obulamu bwammwe matigga gwaffe guno Eh? nentunuulira olwaleero ne mulyoka mutandika omwana omulamu olaba oli omuvubuka akola ekikolwa awatali buswavu Mukama Katonda bya Katonda ebintu bye yagaana ate mmwe bye mutandika gwe basiba mutandise omuze ogwa baka paasi muvuga obugaali mu livansi twekwase Mukama ekintu kino kibi nnyo Katonda abalaba emyoyo gyaffe ebikolwa ebikatuufu ng'ebyo ebya bbululu Katonda ajja basasula muzima haleluya alinga abalabula ate alinga abakolimira abakeneka nga bajja bakyali ku ebyo kumbe waliwo aleeteddwa omulala ali bubi yalaba essanamu n'agala oliwa waabira twatumanye oba kiyinza okuyamba emizimu emibi bamuleese mu kanisa bagoba emizimu emikyamu emizimu bagitwalaganya emisinde n'omuliro gwa Mukama genda fire batandikirawo gugoba batandikirawo gugoba pasita yonna kimuveemu pasita atandise ogiragira njiragira ndagira emizimu emibi ndagira emizimu gikyetumiikiriza Emizimu gikyeripa, emizimu egiremerako, emizimu egitalina makulu. Mujja kugenda abasindika mu nnyanja ey'omuliro. Yaleko pasita, era waliwo omuzimu ogukutte enkanda gusinzidde waggulu ne wansi. Okay, ngeri zabbuli tulabe ey'omwenda. Kaakati nga omanyi ebyekyaki mulimu abaweereza, abasumba, mulimu ne bali kwegamba ab'amafuta. Tugenda maaso. Genda! Ojja kufa. Abalokoka bagugoba. Genda! Bagugoba mwono gudde mwani. Nayingirawo. Tatandise okunywesa omusaayi gwa Yesu kuba gwo mutukuvu. Awo sayitwani ebegenderawo nga lumu. Tugenda maaso ne firimu. Omwana watandise omuggyako omuzimu omubi ogwo ogwagala omumalako emirembe, ogwagala omulemesa obulamu. Ojja kugenda, ojja okudda gye wava. Totuzannyirako wano, tewasaalimbirwa. Va ku mwana w'omuntu omulamu, dda mu nnyanja y'omusenyu enkalu eyaka omuliro, yokebwa fiira eyo kasiya naganga. Toddanga wano, genda, toyina buyinza ku ye. Nkugoba lwaleero, ojja ogenda mu linnya lya Yesu. Nkugobye, vaayo. Oba oli matama, fuluma, teweekweka mugongo, va mu kifuba kye. Toli mu lubuto, va mu lubuto, toli mmere. Muveeko, nambe yanguwa, okyakubwa amasanso, nja kugirayo oluga. Emme tozanya na kuzanya, tugenda maaso. Eno firimu bagiyita Mu Kibira, In the Forest, era nga ekutuusibwako bannaffe aba Romis Wine ne bannaffe aba Uganda Joint Research Clinic. Era nga twagambye ogenda kubozesanga ku Modern Movies wali eriko Majestic Plaza. Tugenda maaso, In the Forest. Kakati omuzimu ng'amaze okugugoba, tebafuddeyo kumanya kasonda kiwe gusitamye, ne basooka batandika okubuukabuuka awo. Bagugobye mwono, tebamanyi we guzze, tebakebeddeeko ku mulyango, guyinza okuba gulingiza wafulumira gulabe nga bambalagana. Kale kale, oli bamutaasizza, waliwo atannataasibwa. Sajja atuwuna gyanoonya Jessica. Laba gyagudde, wali entuumu z'obuwanga bw'abantu, eŋŋumbagumba, wali obukalabanda. Mufiiramu n'abantu. Yakakimanya nti n'abantu bafiirayo, yajja kulabika ni basanyuka, beesanyusa mu mukwano. Kino ekiguddewo tojja kiraba. Naye nga Oliwa? Ha! Laba ekiri mu kibira. Tugenda maaso, nagambye ekutuusibwa ku bannaffe aba Romis Wine ne Uganda Joint Research Clinic, era ng'ojja kubozesanga ali ku Modern Movies. So tuddako ewa maama wa munaffe Jaka. Naye naawe engoye ozambadde oba otya? Taata Omutabani yeetereza papa. Sibayo toyambala bulungi. Njagala genda kunoonya mwana. Otya? Amapeesa agasibye nga ag'abayizi kwe musajja atuyatidde dda apapa, tamanyi kyatuuse ku mwana. Genda ne mu kibuga. Kituufu. Jessica obwedda kunoonya obwedda oli wano eh? Wuuyo Jessica jangu. Kadi nga tasanga abadde amanyi amuzudde abadde amanyi amuzudde kumba azudde nyinimu. Gwe mulenzi gwe. Wuliriza. Kukolera ki ku sawa ya leero? Gumubuuza kyalina ogukolera oba kyegulina omumukolera. Kakati obulamu bwasinga okwagala musajja watu. Bambi tonzita nkwegayiridde. Toyagala kutta kale sijja kutalengera essanamu. Nkolera emirimu gyange. Naye oli wakusigala wano nga byenjagala byokola. Tugenda beera ffenna mu kibira kino. Wulira. Simanyi otegeera kye ggamba. Kakati naawe. Gwawooda. Tandikirawo beerawo. Tovaawo. Gwe gumulagira ne gumupozinga gumuwunziza. Gumuwunzizza kati ali ku ntoli zaagwo. Neefunidde olulenzi maama. Tujja kubeera mu ffembi. Neesekereko nankerekejje. Tegumwesunze. Gy'olaga. Gwamuwunza era ne gumuteeka ku alimota. Kyagugamba kye gukola tageza nga naafuna ekkubo erimujja wano. Omusambwa gumuwasizza. Kakati oluvannyuma tulengera emmotoka y'ababuulizi b'enjiri nga Peter abaleeta. Mukwano gwa Jack kuba baagobye omusambwa ogwabadde gutawaanya omuwala naye omulenzi yasigaddeyo era tusembyeyo okumanya ebigendererwa eby'omusambwa nga byakweddiza mulenzi. Bapasita nga bajja. Yes. Tusanyuse okubalaba, Pastor. Tulireka. Pasita nga bajja. Tweyanziza. Mukama yeebase. Amiina. Era dde basi. Era dde nnyo. Simutambi basi. Bulungi nnyo. Osiibye otya nnyo? Be basumba endiga za Mukama. Mukama yeebase. How are you? Osibye mutya basi? Kyekireese abaami bano wano. Peter ogamba ki? Tewali. Tewali. Omulwadde ali bulungi so. Mukama yeebase. Amiina. Aye, alina ebigambo byatugambye pasita. Nga tukuze okusaayi bagambe bwaffe byatutiisizza. Wuliriza. Mukama mulungi muzuukusa. Obwedda alina ebigambo ebiyitako. Yes. Abamuzuukusa Jesi. Nani bapasita bazze okwogerako naawe. Kale. Meya ali kujja bapasita Mukama yeebazibwe. Kadi gw'olaba. Bulungi. Osibye otya? Katonda yamutaasizza obuzibu. Kale munnange. Kati oli otya? Kati musumba si bubi. Alaba embeera si mbi. Okuggyako amaanyi. Akyali munafu kye kyokka. Nanti Katonda yagobye essanamu eryo totya. Agenda kuddiza ebibyo byonna ojja bikwasaako engalo zo. Bintu okyabijjukira bulungi. Naye kyatandika kitya? Essanamu lijja litya? Tono nti twali tulina somewhere we tutudde munda. Ng'atandika kunnyonnyola. Ne tutandika oku Omukwano gwabajja ku lizooti ne gubagunda mu masekkati g'ekibira. ne twe na Kati baali bali awo. ne twekanga ffenna. Enduulu ze baawulira obuseko buli obubi ennyo. Buli omu bwe yadduka akwata wawe. Ndaba omukazi. Ajjukira okulaba omukazi. Mbu gwe mwana gwe. Nga mweru. Va wano. Era bye bigambo ebyasemba yaŋŋamba dduka ogende totunula ne gy'ova. Toddanga wano. Nagenda okutuuka wano nga sikyategeera ndowooza okuddamu N'ak'obwa understand ne kamugwako. Pasita. Era amagezi gakomyewo amaze kusabirwa. Kw'amaanyi. Kituufu. Kaakati Wuliriza ekiteeso kya pasita. Munnammwe. Ogambye olina gwe wali naye ye Ye Yasigalayo aba wajja naye. Anti we nadduka oli nankani yaŋŋamba don't look back. Sigezanga nenzira mu kibira wadde wadde. Era namulekayo omulenzi. Ddala oli kyamwetwalira. Kaakati nga bw'okyogedde kibe. Mukama yakanyanukula. Agambye tugende. Maama nedda. Nno gye yabulidde. Sigenda mu kibira. Pastor nze siddayo. Mukama ababikulidde badde mu kibira. Balaba ole yasigaddeyo kiki bamwetaaga naye. Totya Katonda waali. Era Katonda agambye ne munno tulina omuzza. Katonda alina erinnya lya Yesu. Obugalo. Balina okwolekera babe nga bakomyawo n'ole yasigaddeyo. Bagenda kikola kiti batya? Baagala bagende mu kibira ekyo babanje essanamu omwana w'abandi. Kati kumbe ne muzeeyi yateranga okuleeta ebyokulya. Leetedde mutabani we okuva mu kyalo. Tamanyi nti ekyaguddewo kizibu kirala ate. Bano nga beetegeka. Bazambalidde. Nga si ne muzeeyi ono. Balamusiza bannyabo. Mugyebale bannange. Muvubuka n'osomye obutakubuuza. Kaakati. Taata ali amanyi bulungi nnyo mukwano gwa mutabani we. Nkuba ku ssimu ye. Nankani omwana simulaba ate gwe gwe mmanyi. Simanyi kiki simutakwata. Nga tebanyonyola pasita. Ono ye taata wa Jack gwe twagala okugenda okuyamba. Kweni muzeeyi ogyebale. Kitalo nnyo ekya mutabani wo. Badde si mulwadde. Yabadde kimulwadde ndi anedda. Omwana kwegamba omwana ebizibu okusinziira nga etuwulidde byagudde. Era naffe tubadde mu kkubo lyaffe tugende tulabe Katonda ng'amuzza. Kyamakulu bw'otwegattako mu miwunyo egiddirira. Ekiki? Ono eyali nankani we. Omanyi Peter Tabirwisa n'alagayo omutwe omukulu nga gwe gwa Jessica. Ende naawe mu kibira. Tukusaba mu kibira eri omwana gye yabulidde weeyunge ku ssaala kafuumula mpawu okuzza omwana wattu. Tako tetugende ebisigalidde tunaabirabira eyo. Weewaawo. Baabano. Muzeeyi boogedde ku ky'essaala. Amaanyi tegannadda. Omwana yabulidde mu kibira. Musajja teyakitegeera. N'asooka ayitawo. Ayagala mutabani we nga bw'okiwulira. Yabadde aki? N'asalawo babe nga boolekera. Eno gyembeera. Amuleese ewaka. Bamuwasizza ogenda beera wano. Onoowakanamu sikukubye ndi mubi ky'ogamba nkanga abalwadde. Kaakati naye ngenda kuwa ekinaakuwa amaanyi. Ogenda okulaba kamere ke tusinga okulya wano. N'amufunira ak'okulya. Eno bali kusaayi. Alya ku biwoowo. Alya ekiyumba. Omanyi otandika okuwoomerwa ebiwoowo by'abantu. Akataago ak'omuntu kwegamba wadde si kafumbeko. Alabira ddala nti ali ku mulamu otusaayi. Era akasaayi. Kubanga ali kayisi k'enjuki akasaayi. Ali ku tusaayi. Atusaayi. Omanyi okuwoomerwa. Aliyo nnyo kanaleese. Wulira obulamu. Awulira obulamu okamala. Omwana w'omuntu lengera bwawasiddwa omusambwa era ng'omugamba okuva nakati taddamu kulumwa njala ya mmere okuggyako okunywa akasaayi. Kaakati ono abeetisse. Haleluya. Nga batuuka mu kifo we baatandikira, omusumba bamuleese eyagoba esanamu mu muwala ono, era y'omu yalirumbye gye liva. Tewali kimulema ebitasoboka. Yabakakasa omuliro gwonna gwe bazze nagwo gwa Katonda, teri kibi kijagaana kusiriira. Ebibira bya Katonda, emisambwa gya Katonda yagitonda, lwaki gitufuukira zizinga? Naffe tugifuukire leenya gikimanye. Amiina. Kiki mmwe? Era mulaga wano mwafuddewo. Mwe muli kuki? Batugambye. Kumbe Kirongero mutabani wange yayiganga nnyo mu kibira muno, era mwe yatyabanganga enku. Kati muzeeyi mu kujja mwana wange bange yabulidde mu kibira omwo. Yali muntu mukulu. Mwana muto aba muvubuka. Ku university. Asoma ku university wano e Makerere. Era simu ye tugikube teriiko mpaka tugize ono munaakani we n'atugamba eno gye yabulira y'ensonga lwaki tuzze tulabe omuwala y'ono. Omuwala. Kumbe Kirongero omuwala abojjukira nabagamba abo nabalaba abo ne bagamba tebakirira ewa Nabuzaana ne bajja bagaana. Olina obuzibu bw'amaanyi. Dakiika y'emu omanyi abaana bano balina emputu sinabawutumivu baawutumika dda nabagaa tebayingira ekibira naddala nga bali babiri tebampuliriza. Tekiyingibwamu ate singa yali omu. Ekibira bakiyingiramu omu nodda naye ababiri ng'ate mwenna mwenna tukwegamba muwala na mulenzi. Ono yadda mbu munne yabula kati mbuuza omwana baba. Nabagamba kali munoonya eki? Tuzze munoonya muno. Namwe gye bagala tokuyingira. Wulira. Nzize ne bapasita. Bagaana babiri ate bano baagala kugenda mukaaga. Kino ekibira tekijjamu bintu bya ddiini. Taata. Mu maanyi ga Katonda. Muganda wange. Kirongero yakanda bagamba nti eno tewakolayo Bayibuli. Kino ekibira kya Katonda. Katonda yakitonda. Naffe n'ebikirimu. Tuli ba Katonda. Kati naffe tuli ba Mukama. Kati Katonda kati Mukama twagala tumanye ludda lwani lwasinga obaako. Kaakati tuzze ekitiibwa kya Katonda kirabisibwe. Wuliriza. Haleluya. Amen. Balinawo zamiina zokka. Ogenda kukola wano kyaki? Tetuzze kukola wano kanisa. Naye tuzze oyo omwana alina okununulibwa. Baagala kujja omuvubuka nga bayita maanyi ga Katonda. Mulinawo endebe mmeka ezaago? Temutya, tugenda kutendereza wano, tugenda kusaba. Mugende. Kirongero nze sijja bibeerawo esaala byetabamu. Sirabangako mulokola akubwa luyi nga musambwa gwe gumuwujja. Kaakati muyiteewo. Kirongero yabagambye taata ayagala mutabani we n'ekyokulembera. Nga bayingira ekibira. Yeebazibwe. Nga batandika zabbuli kwe batandikidde. Tukimala. Kaakati pasita w'ayimiridde alina aga Katonda gonna. Ali kumpi n'omulyango ogufuluma akabira. Naye ate bano okwegamba baakulembedde bakubye eri omugongo awasuubirwa obuzibu. N'alyoka asumulula essuula zonna. Era obubonero buno bunaagenda n'abo abakkiriza. Omusumba omulala akiraba balina Katonda. Kirongero ali ku kava. Y'ekibira akimanyi oba bano bali ku ki? Okwogera zigenda kusumulula omuliro, emizimu gigenda kuvaamu mu kifo kyo. Omuntu oyo eyawambibwa na buli kyonna ekyabula ekya Katonda. Laba taata omwana gwe bazze okuzuula wuwe. Mu linnya erya Yesu. Mukama Katonda ow'omu ggulu. Nga batandika olwayogera ku Katonda w'omu ggulu omusamba gye guli ani annyonnyogera? Ani annyonnyogera? Ani annyonnyogera? Guwulidde ogunyonnyogera ani andiko? Ani antabukira? Ne gusooka gudda mu kava. Batandise ogunyonnyogera. Tugenda maaso. Leero buli maanyi gonna ag'emagombe. Ng'atandika okuyita amaanyi g'emisambu egiri mu kibira muno. Awatali kunakola ki? Nkulagira ggwe ogende mu muliro tannagukuma. Ojja kugenda mu nnyanja enkalu talabangayo. Agugamba gugende mu nsi enkalu etaliimu bulamu. Kubanga Bababi balina kubeera eyo mu linnya lya Mukama Yesu Kristo akaye. Kitwala akitwala akiyodde akirina kijja genda tunulira bagoba omusambwa bayimiridde mu luggya lwagwo wabula oyingira ekibira oba oli maka ga musambwa. Peter awulira bajogera tagirabangako kirongero nti bano bano nno haleluya haleluya mulimu banankani. Pasita ndaba deliverance nadda tunulira mulinya lya Yesu sakama omuliro sukuma omuliro asukuma omuliro gwalimoti bayibuli gya tandika gugwa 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 laba esanamu lagwe talitya talitya mulimu abaali tebannalirabako esanamu lirabiddwako. Tugenda maaso luvudde olulimi lw'omuggulu sankaladderebenenanka usirimamantanka Yesu gwe ojja kukitegeera olwaleero mwana Katonda omulamu lwaki essanamu litumanyiira lijja kugenda eryo bisaaga Mukama tukuyita lwakuba naawe toyanukula kikika onaweza faya bwavaayo bwaddayo wagiramu wali wakolera waweta esanamu lya neridda bali kuma omuliro esanamu kadi ke balisabidde teryalese muntu si kubanga balisengula likizudde bulijjo lyo lisenze balandiroodi babadde bazze nga tebamuleeta naye ng'akasayi lwadde linywezezza kati omuzza mu mbeera ey'okulya ku mmere ayinza okugamba ekaawa nga buli kawungezi mumuwulira mu kiraalo kaakati kirongero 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 atiddemu bayimba erinnya lya Mukama. Omwana yali awambiddwa omusambu alabiddwako n'abuukiramu Mukama wo mwe agenda oku akomyewo kati agenda okufa nga tomugaye mbu tugaye tutyabe enku omusanga nga n'awali emiti etaano egyeriraanye atyawo kubanga bakimanya emiti si myangu. Kirongero tabuseemu lwa Mukama wo naye ate obuukira Mukama nga mwoli mwotyabe enku buli lunaku naye ennaku ssatu n'azuukira mulenzi gwe muli wuliriza kakati Yesu Mukama waffe gwe tusinza nnaku ssatu bamuziika n'adda mu bulamu obw'ensi gwe ne bw'obula sabbiiti namba oba olina okudda mpaka ng'okkiriza Mukama Yesu Kristo ye mununuzi wo. Tujja okujjamu emisambo gyonna tugigobye gikubaddemu. Haleluya haleluya bamukulisaayo kale n'emisambwa gy'amaanyi nene Yesu w'amaanyi Yesu ati omushiza kirongero tannakitegeera kirongero tannakitegeera. Jessica asanyuka nnyo olulenzi lwe lukomyewo musamba gwali gwatulutwala olulenzi bananga I feel so great awulira emirembe weegiri taata ntusooke tugendeyo okusalira embaata enkoko ejja kuba ntono sooka amuyisaawo hati iwe mushiija wa Mukama hati ojja kuja olunaku lumu nsabireko nange nani wokkiriza Mukama nija kumukiriza mazima garanga hati kino kyendozere otyo mawe njokkiriza Yesu omukkiriza Mukama Yesu ali mu bulamu bwo hati okumukiriza sigaana naye enkunzi tyaba wano omusambwa guje okunsanga ni Yesu tegumbonereze niyagwekkiriza Mukama Katonda nga bamutwala. Nga beeyongerayo, omusambwa bagulwanyisizza. Eno ge gali amaka gaagwo gwa mubiwukuuku, bagusuuzizza omusajja nempasa omusajja aye nemuntwalako, nemulyoka muntwalako omusajja. Mbasekeredde mmwe. Kyaliyo timunsobodde. Timusobola kunnemesa mmwe, era wendi. Munamutwala. Hey! Sinze nabayita kujja wa. Sinze nabagamba bajja, oba mumutwala n'okumutwala kibadde kimugwanidde. Nzirangamu okulaba eyesazaawo, nziramu okulaba wawe mutye neyeesazza wano. Mujja okundaba era mbalinze, muddanga mwefula ab'amaanyi, mulinda bagange.